Zimbabwe kubanga kibaddewo ate olwokuba ne history Europe de banga deni nga tugamba nti lwaki banatumbiza sente bisawo nze twali nga tukola harmonization eya kalulu twagera ensonga nga nya enkulu twagala n'amabugo twagamba amabugo kalime kubeera factor oba campaigning tool niyo bakumukozana kama nti omusajja awadde emitwalo 5 nga onezivuga nga nyingi no wazo wadde mu basa no sirika kubanga ogogobe yateeka libakola ki ebayogera onagifula tool ate ya campaign na tuli mu mbeere eyo nga n'ebyo twatesako biremyo tuli bagale bange tulemye okubituukiriza nsubira nti mbaya mutuufu okweva kiwete ng'ova mu kalulu kano nsubira nti nsobola okuyimirira n'embeera omu kwabo abeemirira ku mazima mu kalulu kano ketukola ki kitugendamu ensonga endala nyingi weewaawo ensonga enkulu zibadde ezo naye ensonga enkulu endala nti twetaaga kuddayo tuwe maisi Zimbabwe twagala ki ombanayi olugero lw'omulanzi talangira waabwe Zimbabwe lukola nnyo sema tokuvaayo no gamba tuwesimbiyo abantu bakitwalanga ekyokusaagirira bakitwalanga uyo bakanyaji wadde omuliro revolution oba enkyukakyuka ogibanja ogiteeka mu ssente Museveni mwatusingira nti yibo yajja mu kalulu oba yatukwata bwongo bajjajja baffe bennyini bawangayo ssente n'ebyokulya badduukire enteekateeka ya revolution eruweero emmere esajja bagimalawo nga basajja bayekera abo ssente baziwangayo babakwekanga mayumba ne Zimbabwe njalo gavumenti yidi mbadde bafutu soja je wanga bawera n'ensanvu nga basula mbadde mbera nabo njalo gavumenti funti wakera no wetetoke futu soja balibye muna mawogola nozi